Lubaale atereerera mu bbanga ki? Lubaale atereerera bbanga ddene oba ttono? Kino nno kisinziira mu birooto byo by'ofuna, era kyetuva tubagamba nti okutereeza lubaale sinziira mu birooto byo. Osobola okufuna okumanya n'okutegeera ng'osinziira mu birooto byo. Lubaale alwawo okutereera, ate waliwo b'ayanguyira okutereeza. Akati katuwulirize ekirooto ky'omukyala ono ky'atuwadde tukifunemu amakulu, osanga ffenna kinaatuyambako. Agambye nti yaloose ali waabwe mu kyalo naye ng'abantu bonna b'alootako baafa. Omukyala ono mulimu ssenga we yafa, mulimu jjajjaawe omukazi, mulimu jjajjaawe omusajja, bonna nga bali mu ntaana. Naye jjajjaawe omusajja mu ntaana mwe yabadde, baabadde agezaako okuvaayo ne bamuzzaayo, ate ne yeggyayo yekka nga takkiriza n'addamu n'avaayo. Ogambye nti ne jjajjaawe omukazi azaala ba kitaabo naye yagezezzaako okuvaayo naye nga bano bagezaako ommuzzaayo naye naye ne yeggyayo. Mu kirooto kyo n'ogamba nti ssenga oyo yategese ekyogo okukibanaaza era n'anaaza abantu bonna, baganda bo baani bonna n'abanaaza. Kyokka bwe yakutuuseeko gwe n'akugamba nedda togenda kunaaba kyogo, ogenda kunaaba mazzi meereere. Kati ogambye nti wawuliddemu ku ngeri y'obusungu ng'olaba ng'akusosodde, kyewavudde oddukira ewa jjajjaawo ono omukazi azaala ba kitaabo n'omubuuliramu n'omugamba bali banaabye ebyogo ate nze bampadde mazzi. N'akugamba nti ye ojja kunaaba mazzi gokka, era naye n'olaba nga takuyambye. Kati bwe wadde otambula nga weeyongerayo n'osanga olusuku nga bataddemu emmeeza naye nga bakuza baathidde ya jjajjaawo ono omukazi, era nga waliwo ebimuli buli kimu. Ogambye wagenze okuzuukuka ng'oyagala bikwata bifaananyi. Akati kankunyonnyola obubaka bwo buno kubanga bwa muwendo. Ekisooka, ensonga za bajjajjaabo zisituse, emizimu gisituse. Ekyo kikulaga emizimu nti gisituse. Ababadde mu ntaana bagolokose, obudde bukedde, ensonga zisituse, bajjajjammwe basituse oba baasituka. Okitegedde? Akati ekituntundu ky'okulaba jjajjaawo omusajja ne jjajjaawo omukazi nga babbulukuse mu ntaana, kituntundu ekikulaga nti omulembe kw'ogenda okusamirira ogenda kusookera mu nsonga bajjajjaabe ez'abalema. Bajjajjaabo baalemererwa, bakitaabo ne bassengabo ne balemererwa, kati ggwe oliwo. Lubaale oyo tajja kuba mwangu wa kuggusa kaseera katono, era lubaale oyo mu kutabaala ojja mmulwamu, ayinza n'okukutwalira ebbanga eddeneko, gamba ng'omwaka mulamba nga mw'oli otereeza. Lubaale oyo aba amaze okukuba omweso, togenda kutandikira ku mulembe gwo, ogenda kusooka kuggyayo ebyabali abaalemererwa. Ogenda kusooka kuwoza misango gy'abaakusooka. Osooke otandike omulembe gwa bajjajjabo gukube wali, oddeko omulembe gwa bataatawo gukube wali, olyoke otandike omulembe gwo. Okitegedde? Era lubaale oyo oyinza omutambuza nga tolina ssente. Mu ntandikwa oyinza okuba nazo, gamba bakugambye entabaalo biki bwe bityo, zijja kutuuka ziggweewo ng'otambuza lubaale oyo, kubanga oyinza omumalamu wakati w'omwaka n'omwaka ogumu n'ekitundu. Okusinziira ku kirooto kyo kibukutira ku mulembe gwa bajjajjaabo. Kizibu okutandika okuteekawo ebibyo ne bikola, oba ne bakuteerawo ekibbo kya lubaale oba kibbo oba nsawo oba ki, ng'obitaddewo ng'otandikidde ku mulembe gwo ne bikola. Era abantu bangi nnyo abateekeredde lubaale naye nga tamanyi mulembe ki kwasamirira, nga tebimuyamba, n'abiteeka mu nnyumba n'aba ng'omusawo Omuganda, n'ateekawo kino maliba gango, nsawo, kibbo kya lubaale, ataddewo ki, ataddewo olubugo lwa muzimu nga talina kyayambibwa, naye ng'ate ebintu abirina babimuwa ate nga bituufu. Ekitegeeza nti Wabeerawo omutendera gw'obeera obuuse, era ekyo tusiiba tukibagamba. Lubaale si kubuukira. Kati kino ekirooto kikulaze bulungi nnyo wa gy'olaga. Ensonga zino zigenda kwanguwa oba nedda? Kati ezo ensonga ne bwe weegula ne bw'okola ebirungi bitya, ne bw'ogamba nti kambeere muwulize ntya, lubaale yajja kulwawokko, ajja kutwala akaseera. Kitegeeza olutabaalo gy'olitabaalira oba lubiri oba lusozi, ojja kutwalayo akabanga nga gy'oli, era ensonga ezo tojja kuzimala mangu, naye nga tojja kutuuka ozimale. Okitegedde? Ogenda kusooka kunoonyeza mu mulembe gwa bajjajjaabo gw'olina okusooka okuzuukusa. Era lubaale asitukidde ku mulembe gwa bajjajjaabo, gye gy'emizimu ebiri gy'olabye gisituka mu ntaana. Era mu kituntundu ekyo w'olabidde emmeeza, abateesa tebayomba. Lubaalewo wadde asitukidde ku mirembe giri bali baagaana omusamirira, naye lubaalewo asituse n'ekisa. Obusungu obwo si bungi bw'onooba otandika omusamirira lubaale oyo. Ye mmeeza abateesa tebayomba mu lusuku, olusuku lwa bamaama. Era ky'ovudde olaba nti muganda wo ono, ssenga wo ono gy'ozze akugambye nti mwenna mugenda kunaaba ebyogo ne baganda bo bonna, era bonna ne banaaba ebyogo. N'agamba ggwe oli w'amazzi meereere. Lubaale w'amaanyi g'ayina tonaaba ddagala. Naye nze okusinziira bwe nkumanyiimu, nze siyinza kuwa mazzi kunaaba mazzi. Era bw'oba ozze ewaffe nsooka kukuba byogo kuba nkwemanyidde maada. Maada nkwemanyidde. Siyinza kuwa mazzi meereere. Olina kusooka kunaaba byogo n'olyoka oddayo kalandira ka bajjajjaabo b'amazzi, banaaba mazzi ga butonde. Ekyo nkimanyi. Naye ate nange w'oba ozze, nange mbaako n'okumanya n'okutegeera ne ŋŋamba ha, aha, ono siyinza kumuwa mazzi meereere. Okitegedde? Mwana ggwe ng'oli mwonoonefu. Era nze nsooka kukuba byogo, era baaba n'omala olisala n'ojja ewaffe. Nsooka kukuba byogo baaba nze tombuulira. Nnyini aloota mbu nze ndi w'amazzi meereere. Amazzi mutendera, tonnaba gutuukako, amazzi ameereere. Tosobola sinza na kukkiriza, siiya ng'ani akunaaza amazzi ameereere, mbu mazzi meereere. Kituufu, abantu abanaaba amazzi ameereere weebali, nga ye ne bw'aba avuddewa, ne bw'aba azze atya, lubaale amugaana eddagala, era lubaale wakugaana eddagala. Naye okusinziira ku sayidi B, nze ggwe mwana ggwe nsooka kukuba byogo okusobola okuggyamu ekiramu. Ebyamazzi tubiraba omaze kunaaba kyogo nnaku nga 18 oba 9, weepanka nnyini mbu mazzi ng'ani agakuwa? Amazzi ojja kusooka kunaaba ddagala olyoke odde ku mazzi jjajjaawo g'ayagala. Era jjajjaawo wa mazzi wa butonde, okitegere, takozesa ddagala, n'ebyogo si bya ddagala. Naye ojja kusooka kunaaba ddagala ne bw'oneepanka otya. Era bw'osoosa amazzi lubaale oyo ayinza okukulema okuggyamu ekiramu. Kituufu wa mazzi, naye omusawo ono aba alina okuba omukugu. Alina kusooka kukunaaza ddagala, era n'omala oligaana omusawo aba alina okugamba oba ogenda kola ki? Genda, nze oba onnemye. Siya, nze okusinziira kansirike n'okusirika, mba nina kukuba kyogo. Okitegedde? Mba nina kukuba kyogo, amazzi ne gaddako ku siteepu eddako. Kale nno kyekyo, lubaale waasituse n'asitukidde mulembe gwa bajjajjaabo, weetereeze ate otandika nga lubaale ng'omumanyi nti sigenda mupakukiramu, sigenda mulwamu. Bw'olimanya ekyo, ensonga zijja kukwanguyira, kubanga omuntu bw'atandika ensonga n'agamba kati neewaddeyo okukola nga musibe, lubaale ono alabika tagenda kwanguwa, kaneeteeke mu kifaananyi ky'omusibe ntandike okutambuza ensonga, nnumye obulamu obusooka. Omuntu okutandika ensonga ng'akimanyi nti ensonga zino zaanintwalira omwaka, ate ayanguyirwa nnyo okusinga omuntu ono abeera asuubira nti enkya nandimumala, enkya nandimumala. Abeera n'eppakupaku mu mutima. Naye bw'otandika lubaale ng'omumanyi ti lubaale ono nzize omutereeza, naye kirabika ngenda kutwala akaseera akaneneko, ate tokaluubirirwa nnyo ng'ono atamanyi bbanga ki ly'anaamala mu lubaale oyo. Kale nno emisabwa gyo mirungi egikuwadde.